Abakulira disitulikiti y'e Bushenyi abatuuze nabo bekikwatako batiisiza nga bwe bagenda okukuba meeya waabwe n'omumyuka wa town clerk mu mbuga z'amateeka. Kino kiddiridde meeya w'e Bushenyi Kamugasha Jackson n'omumyuka wa town clerk w'e Bushenyi Katunda Mukuru okupangisa eddwaliro lya Kashenyi Health Center 2 eri kampuni y'Abachina ekola enguudo eri mu kukola oluguudo lwa Kashenyi Mitooma. Eddwaliro lya Kashenyi Health Center 2 Abachina balipangisa nga stores z'ebyuma byabwe okumala emyaka 3 nga buli mwezi basasula emitwalo 5 kyokka nga abatuuze mu kitundu ky'e Kashenyi mwe babadde bajja obujjanjabi. Twina abaana twinemu abakikuru abatakweyamba kuzaza abanyagihugu hari omu marwarra gandi tubenturaguza mwene kutube turyaho twareba omurka bariyo nibaguzitira hariho Abachina kandi hariho n'abembundu batakutwikiriza kuzayirwara kugira ki kuraguza atirwa reri kutube tugira amagara mabi tuzayirwaro batereza obuyame bw'embazi tubaji muno ng'abantu abakuzire abatakibaza kuza mu marwara gahanga hari twentera kuza hihi sungo biyane ubwato mbwe yatubiyame twakibine. Mu bbaluwa President Museveni gye yaweereza gavumenti ya wakati mu kitundu kino ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi ogwokusatu omwaka gwa 2015 yabawa ekiragiro okulekeraawo okutunda ebintu bya gavumenti wabula nga meeya ne town clerk we bakinyoomoola. Kakonge Apollo akulira ekibiina ekitakabanira eddembe ly'obuntu ekya Western Ankole Civil Society Forum asimbye kuli bw'ategeezezza nti tebasobola kukkiriza meeya Jackson Kamugasha ne town clerk we Katunda Mukuru kugaba bifo bya lukale mu mpisa etiyoboola amateeka g'okugaba ebintu bya gavumenti aga Public Procurement Disposal Act aga 2003. Just to do business as if they are managing their household issues. Even in your household, you need to consult your wife or even your children before you sell your land. So Mr. Kamugasha cannot come here and dispose of a public utility. This is a health facility. Remember, it was controversially built. The parish had put 2 million to raise this building to world plate level. The municipality came and spent a whooping 37 million to just start and do completion. So for us, we are not satisfied and we are taking this issue to a higher level. We are going to. Omukwanaganya w'Abachina bano Lumansi Daniel aganye okwogera eri bannamawulire n'abajuliza ba town council ba district y'e Bushenyi. We were able to acquire this place, hopefully in the right procedures. We hope that everyone that has any complaints or any views about our acquisition of this land can get the details from the division council. Meeya Kamugasha Jackson agambibwa okupangisa Abachina eddwaliro ly'abatuuze agamba abantu tebeetaaga kutya nga n'abo aboogera ebyanjwanjwa bamutuukirira abannyonnyole. Ssentebe wa disitulikiti y'e Bushenyi Jafar Basajja Balaba agamba bonna bekikwatako baagezaako okunoonyereza engeri Abachina gye baapangisa eddwaliro ly'abatuuze ne balemwa okufuna ekituufu. Going to take another option as an administrative measure toward that effect. If at all those Chinese were given that facility without going through the due process. Mu kaseera kano abatuuze bano abanakuwavu bali mu kussa mikono ku kiwandiiko kye baagala okwanjulira President Museveni ateekewo akakiiko kalondoole emirimu gy'omu disitulikiti y'e Bushenyi okusobola okukomya obuli bw'enguzi. Nasaka Joweria, KTV, Amalindirire.